Teka mpia na mota yika yoseti bahabro utapasilo mtano waka rechezi nsia leka mzezi zede nsanga visibe jali na eliba na Uganda abalu vuto abali no mulu ogusinga no gwa muzukuru wa Daudi yoseti nga yita bitongole pie evya iso se muay ne bitongole bidara bali na enteka teka endada na mota yika eyo kusanyao awo na abajaba yike ndusu ngaba agare nsimbi okuve uwe Chino agenda chikola nga yeye ambisa enkola eyabuli jo eyo kugaba echoja mu mirongo akiteka mu basa mwene mukwate nsimbi nemuyongerera yo nemugenda nga muli basanyofu neche mba mututemba temuchimanye enteka teka mpya erwa era njagala buli omu awulize bulungi nga aganjolekeza amaso opona amatu muli enteka teka eno ade mu basajja bakulu abatasobola kwewummuzaako namu abakazi abagala ensimbi Mujja kutegeera nti omuntu gw'omulina ye si munnansi ate tabaagalangako kubanga alina bakozesa okufuna ekyo kye kyennyini ky'aba yeeyagalidde. Wetwogerera Museveni yoseti bahabura otabasala mutano wa karekezi okuva ne twamwambudde ne tumulekera akabikka omulalu nga nenna bugisi mufungize ensi n'emulaba. Munnange ebintu byasinga okutegeera mu nsi yonna kwe kubanga asoma obutabo n'okusoma ebyafaayo engeri gy'osobola okuttamu omuntu. Ensi netawawala matu kubanga uli ya chuko zange choku babamu masasi no kubata mano kukora chine chiba nga chitani so kuwawaza matu wepone banda Uganda kube nduru abatono tutabacha asobola chino ni chimula bisa nyo kumutende la gwensiyo na koye munange tukoze tutio kuchu sente katekeno omwami ono abadde asoma obutabo obuyitirivu nnyo naddala mu byafaayo by'abasajja abatemu abakyabaddewo mu rekodi abatta abantu mu ngeri ey'ekimpowooze mu ngeri yokozesa obutwa okuwamba n'okutta nga batta mu namba nyingi Chia soko koko kola kwa kwato echoja mumiro na awa ensi ezisinga obunene ezamanyi okubante sobola kwogera ku nsobize n'okubikola byakola na gamba fuka tulugunye nga tekyali muntu yenayogera munnange mwabagala ensimbi ne bazikuwa no kyachanga kimezezo okw'omusana amawulire amabiyi gagano akatego akala ako ku bibagendo batya kekaluwa kakano Yoseri ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba Muhoozi laga baina enteka teka mpya eyokutandika okugaba ensimbi Kituita donation over donating money to prominent people in Uganda, but with a hidden secret of introducing the bubble brown envelopes, which are going to be contaminating with nerve gas agent or poison. Enteka teka yino. Nti yoseri tiba haburo taba sula mutabani waka rechezen siya leta mzeze densanga visive. Ne mutabani Muhoozi Kainerugaba Muhoozi laga. Baina enteka teke mpia, eyo kutandika okutta abantu abamanyiddwa oba tuita ba public figure mu Uganda. Benyini bano abetwala ku mikolo ngabe gyobera nti bebalina okubagwerako n'okuba nti baagala ensimbi otatadde. Okuba nti ye, okubattisa obutwa kibadde kimutawanya nnyo ngamba nga tebamuweredde jingi. Kati agenda kuba abagubaweera mu nsimbi z'agenda obbawa naye ng'ensimbi zino agenda zissa mu mabaasa agakitaka agayitibwa bubble brown envelopes. Bubble brown envelopes, abamanyi chituita bubble, oba polythene bubbles, waliwo obuvera obera mu engeri ya bubaluni butono bonyiga ne kabaluka. In fact, akanto kubatata nnyo kakozesa mu protecting either gadgets, oba TV nga bazitadde mu box. Kati Museveni yalese basa zino, nga zirimu obuvera bw'ekifaananyizo ekikulu ekyo. Kati nga ebasa eno, ebera mu akavera ako, nga mwateeka ensimbi. Automatically, ensimbi zino bwaziteeka mu basa muno. Bwemba mugendo zigaba na ngazi kuwade, oino kugule base na kavira kari na ukagula na ukaiza mo process oja kubonyiga obuvera buno, bubonyiga chitegeza already or contaminated with nerve gas agent poison, ogenda kubato suka wo. Chino ya chita andika omwezo guwede ila chigenda maso, buli muntu yenna agenda mu state house, baku mukoro, bakuwa base eno, ilimu ensimbi, ni makusibili na wo, yena asigaranga mwenya, chamo linge salambo ili enseke, ntino ya wede. Kale ndo bannaddiini mwenna banyumira okulya ensimbi ez'obwereere bannabyabufuzi wepone bannayuganda mwenna abaagala ensimbi kana akakodyo ko mugenda kubanga mwakafuna ddira nga mwakagenda babasinga obungi era mwegendereze nnyo ebibaasa ebya bulawuni bemukwata nga yosere amaze obbibwa kubanga agenda batta nga mufunye obutwa buno mutandika okukotonko
okoti okoka nga muloza muli balwadde bakifuba kumbe wafuna dust wafuna da cancer ninga cancer wabutwa obuvudde kubasa zino ze tuita bubble brown envelopes ezili mu obutwa zagenda kubanga abatera mu ensimbi yeye nyini si ya hizo zikuweka aja koze sanga ba RDC akoze saba minister ba member parliament neba agent be okuba mu state house na yeke nyinyi asobola jikuzingira naje kuwa wepone mutabani wa Muhoozi Raga Muhoozi Kainerugaba neba kuwa donation zino ensimbi no banga nawe otumide nga abale bagenda batumira ebiseera ebisinga obungi.